last weekend on Platinum, Stanly Feather Sechondra made it official at Peruth Nabale's home in Natole district when he officially introduced himself. Let's first take a look at that. This is one of the most exciting moments. Of course, last weekend we did not see Peruth come out of the house, and this is the time she makes it out to meet her fiance, Stanly. Enjoy. Oh!
My daughter Peruth. Yes. My daughter. Yes, Dad. Are you okay? I'm
not okay. Why you are not okay? Kanamba. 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 My daughter? Yes, Dad. Are you okay? Not yet. Why you are not okay? Just a hug. Just a hug. My daughter. Yes, Dad. Are you okay? I'm about to be okay. You are about, please. Why you are not okay? Baby one. Baby one. Get back away. To come on our mama fires. These are the fires. When you bend on them, but them get my pins up on a shaka to bend on the sun and need that. My foot, I am a pins in the cupaca. Give me now to walk in Baca. That is a long move. I take a pala and get a suata kita kataka. Is it up upon the palaka? Tuna lingana in a way to na fanana. Tuna lewana in a way to a chana. My daughter? Yes, please. I think now we are feeling comfortable. I'm very okay. Okay, you can have a seat. Yeah. Oloreru na kulwe. Na kalura batakale semo parking kankauli. Ari kumukolo kwe. Ate tata kuna sumu nyo. Ntibuli mnyomba kubela. Ate buli omu yera gane charina. Wa boda boda yera gana jacket yedugala. Ate tato mudinga. Kakati so. Yanirizo omukulu oli. Mudulimi rwosimbo kutegeira. Yeah. My dear love, my sweetheart, my darling, my one and only, you're most welcome. Thank you very much, my oxygen.
eyimbira tusanyuse nnyo okubalaba buli omu okwaniriza ku munne tata tata wano abatabyogeraka abatabyogeraka bakokutokustanle ne Peruth+ era gwe bwobanga otudde n'owewuwo nga takwanjulanga mulinnya akagere kannasi omugae naye olekyanagamba bomalanga omwetondera musolesolesoli badde sigenderedde nayenga kakati mwana mulenzi tata waise naapima omulamula tata fefe nabasoma okujakonzalineyomujiji naye nana kusoma banyinanze webali abakola mapping and surveying. It is your time to work. Tuchikole mu bwangu twagala omwana oyo engeri gye tumulabye tumuyingize mu kasolya tumuzaale mukawulidde zakange ka mujiji ama DJ bela kugona tata nga DJ bakola bakubaya kalamba mwana w'obuwala wakusala akusala bubi waliwo gwe batuma ku luzzi emugga nagenda n'ekidomola kya taata n'awaka teyadda n'okutuuka olwayo ekidomola kikolanga ki naye ngaamanga mukama mukwaddemu omukisa yagukoma kugwe wekka anti munnaye okuzaala kujagana nga tomusanze ku mpingu era enjogera yakuzaala kukyagana bagikyusa ate munnange oyinza okujagana nga bamuleetedde ku mpingu DJ ki ekiganye akyakanoonya ntegeeza nti akamuli kano aka red akwagala nnyo omuli musaayi era n'akugamba n'akamuli kano aka yero era omwakiranga musana susu naye yongerako ebibyo Mukwano Peruth+ Stanly antumye nanamba okwagala nnyo ate era okwebaza otuukiriza okujambaza ddebo naffe era tukwaniriza mu famire yaffe nekirala nanamba okwagala nnyo era asuubiza okwagalaaiwe ajja kubiraba mu vidiyo era vidiyo ekyo kyekyebabateekako wamma naawe yasenga ekyengu olwakobya omugambo oyo peru nange mwanyi naza Stanly antumye nangamba kano akantu aka green olinakyo natuwa ne orangezi buli wononywangako yasno mukwano gwe gwokka gwe gufulowinga wamu nesino apo zaba from eden mwatondebwa okubeera wamu mwatondebwa okubeera wamu kolimayo tata bakoze bulungi ne bataleeta mucungwa okumugamba agenda acunga omwami gobalese orange tata kano gundi yankuma abakampereza kuwasapu Stanly kino mwana agenda kumwagala amulemereko nga yamuwe bwayisi nebebatekawo ebisayira ebitaano era akyali wabula jamuwe bwayisi kale bamugyewo mpolampola bo bennyini bwe basobola omusitula bamusitule bamuteekewali
mwana wa bandi sambya sambya pake lo mamu anayo yoroza ya kuba eh obuje bena gambyo kuwela mwa bandi sene sana mwenyewe mwekuli Feti yange na we alelo lero kutwala obero wange I'll be your side, be my side. Twiggle awele non, please come find me. Baby follow me. Ine mira ino vitukuwa walumbe yalitano loko chawula fere visulizo vietuwa pola virute daji. We're gonna take a short break for now. We'll be right back. Welcome back to the Platinum Introduction Ceremony of Peruth, Nabale and Stanley. Sachondwa, stay tuned.
Yeah.
This case is of the lawyers. In a case, it's more everything you think you need. You know, Carifua, I'm going to go to the hospital.
Mana mulezi. Aje wano mu center wenyewe. Aje no mu center. Ye mu center wano. Bane ngi olokuba. Olokuba kamera yenda focus wano. Neme bata wanya nyine. Stanley. Stanley yo. Ako yongeza. Ankabula. Bano. Atikale manyo kalino ba. Koko mkwano go tukula sinawe. Kakati wa mmoko. Yes, ma'am. Go kwata. Yes, ma'am. Kwata kwa mwanyi na daiba. Enzo kuila choka. Tukuli daiba. Mwako seme. Bino vivyo. Evyo vivyo. Evyo vivyo. Kwata. Mkoko yobu kutimala vivamba. Bova mu district eno yekyankwanzo yingira yekibugano yingira yemiti yana notuka mu yewafe yewa kiso enja ojikeza mu yewa kiso eh sewa kiso mawo kubanga temala bibamba tugo olibogenda okukima uwo wamufuna dda eto nabo kumufuna ona agenda kuwa jo litwala ku buko kale bakwatire ko era kye kyabalese oza babaliwe nekira kyabalese kukwatirako ndabe ko manyo okwogera waliwo ebikwokya bimugambe amadda wano abanansala keeke mujje mugiteketeeke ne Peruth+Stanly mu nyumba nga bovaayo obudde buzibye Nabale Peruth+. Nera uomukunulira. Sibiru kuwanga tali kuwa tenkofu nendu. Nera subi lanti hainzo kwesi wa tenkofu. Yona, yona. Nera mkwate mulu njinga kalira. Mkwate nge tibu. Hey, mwagane kawa veri nyue, chuchuwa itiba ite tibu. Ato rimi rufao, umano rimi mwatambulira. Eyo cheke, yenchaji keze mo banka, if you have a bank account, na kupili ya kuwe machu, maya kumande, ten banka zinzo utakula. Katundu kano, kubanga, ndaganga, satia. Zoku ite kwa kubatundu. Wako neji wadu. Aha, take out.
kongera hali mukolo kunyoma kwa banji de bakala hali ni mwe haka kakati mupande kako kamile kanayo kutula mupande kwa kako kamile kanayo kutula kusumba Ubo mukolo oguliwo bagenda okwenanika empeta. Kati nwajita sweet now, I've tied you there. Hey, tovanga wo. Omusumba kasoka juwo omukisa. Anga sina saba. Mbeba zamwe na. Abagumiikiriza ne mutuuka ku lunaku luno. Amina. Mbeba zamu nawe kumye nga muli balamu ne mutafa era n'olw'embaga mugumiikirize mubeewo mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Amina se. Taata Katonda w'ekisa ekingi, gwe Katonda omulamu Katonda atalina kyalemwa, tukwebaza olw'omukolo guno, ne tukwebaza nti watugamba nti tewabeereyo kisajja kinaabulwa kinnaakyo, tewabeereyo kikazi kinaabulwa kinnaakyo. Ne kitanula olwaleero afunye munne era taata Katonda w'ekisa ekingi ku lunaku olw'omukaaga nga 16 tubeere n'obudde obulungi olugendo olubeere nga lwa ddembe tulibisa wansi omusayi gwa Yesu era n'empeta eno tugyawula mu mpeta endala zonna era n'omuntu yenna alina eriiso ebbi alina ekirowoozo ekibi ebikolimu byonna nga bwabyogedde bibeere ku ye naye bano bo batoolewo omukisa Ringe Yesu Kristo yo Mukama waffe. By oxygen na bale Peruth empeta eno gikuteekako era nteekako akabonero nti yenze nzeka agenda okukuba embaga ku lunaku olw'16 Saturday jja era nga nkutegeeza nti oli muze era oli wendi era buli gyonna gye ndaga ndaba ggwe ate era n'ekintu ekirala kiri nti mwene ensi ey'omukwano tulimu ffeffekka era y'ensonga lwaki nkutaddeko akabonero kano buli w'obeera mbe nga nkulaba nga ggwe yekka mu bantu abalala bonna era nkukakasa nti nja kuba nga nkubeera ddala empeta yennyini etwala mu bufumbo ku lunaku olw'16 mu linnya lya Yesu. Mukwate akamba akumwembi mukawa
awanike wakulu mu banka tugenda kwogera bwe tugamba amiina nga musala kale tugenda kulya keke eno mu linnya lya kitaffe bagenda kisala natera mu linnya ery'omwana si kyokka bagenda kikola era mu linnya ery'omwoyo omutukuvu fene netugamba nti Okusinziira ku invigilator abaddewo nti Stanley ne Peruth+ baagala na kyenkanyi kuba bamaliddewo banaye abaana bano bakubireko mu ngalo ndoza tebali ekyawo kale after eating we drink ndoza interfaceewo eya 30 minutes kale Peruth+ soko onyweko Peruth+ kubo soko okunywako kuba kubategese mweyongere kakati Stanley interview jolina eriemu wekunonya Peruth+ tuwanywerete naye olina okunywera mukwase kiransi nze njogedde otonywerewo Peruth+ agenda kukyawa onywerete weyongere kakati mugize naye anywere wonywerete tomubira ebibuuzo bannange mwana mulenzi yitamu wangu kaka kano nkamazi I'm going to go to the house. Tukwebaza olw'olunaku luno olw'olwaleero
tukwebaza olw'obugabirizibwo ne tukwebaza olw'obudde obulungi taata Katonda omuyinza wa byonna gwe yatukuŋŋaanyiza wano gwe yatukulembedde nga tujja era gw'oba otukulembera eŋŋendo zaffe zonna tuziyiringisiza ku ggwe era otukuume nga tuli balamu otuwa obugabiriza obw'enjawulo otusumululira ebituli by'eggulu otuyire omukisa waleme kubeera na bbanga wawe kujja ku lunaku olw'omukaaga taata Katonda omuyinza wa byonna ffenna tulabikeko ku mukolo nga buli muntu alina ekirabo mu mukono gwe oba mu bbaasa era Mukama Katonda ow'ekisa ekingi ne ku olwo ebyokulya bibeere bingi ddala nga bwe bibadde olwaleero tulye tulemerweewo ate tusibe tuzzeeko neeka taata otuwe n'apatayiti era Mukama Katonda ow'ekisa ekingi buli muntu yenna abaddewo muwangaaze nnyo teyeefiisa atalabye ku mukolo guno kwebaza kubanga okikoze mu linnya erisinga amannya gonna eri Yesu Kristo eyo Mukama waffe era omukolo guno n'abagole bano mbakwese mu musayi gw'omwana wo Yesu Kristo omulogo n'omusezi n'omusamize n'omukotogezi tabatunuulizanga eriiso ebbi Mukama Katonda ekisa ekingi ne bw'abatunuuliranga ng'ateekateeka okubaloga yaalaluke nebo babeere balamu tulabe ku bazzukulu baabwe mbonye Yesu Omukama waffe amiina. Thank you so much for being a part of the show, and of course, just subscribe to our YouTube channel, that is UBC TV Uganda, if you want to watch this show and so many more others. And of course, you can also follow us on our Facebook page, that is UBC TV Uganda, if you want to know more updates about our show. And if you are planning an introduction ceremony soon, Joyce Sonko Textiles on Jamba Plaza and Zai Plaza, that is on Lulu Street, will give you the best groom office suits, tires, and so much more. She has a lot in stock, so just run there and get yourself good stuff. I've been your host, Rahma Ali, and I love you for viewing. Bye-bye.